Ngaka kati esatu ndoza okubera nga tumalako mwaka biri abiri ato kwingira mwaka biri abiri mugumo binji nyo sijja muntu kumuteka nyo ku mwaka guno nti oba ku minzani bana kuninga mubuza biki byakoze kuba okumala emyezi etano bamukaga nga tuli wakati nzobutabera kyanjawulo nnyo okwawukana ku myaka gye tuzze tubeerako so kibadde challenging nnyo naye gino emyezi gisigadde nzikiriza nti tusobola okubaako enjawulo gye tussaawo okwo obuteekwasa nnyo COVID-19 tusobola okwasaganya mpolampola naye bwakedde bulungi nzikiriza nti mwena muli bulungi era mwe bali kugolokoka naffe mu program goloka tukole era mugende mu maaso okubeera nga mukola kola ky'osobodde Katonda yalina okubeera ng'ayongera okukugabirira okulaba nga ate otuuka ku lyengedde. Nze Moses Wamala ne muganda wange Chinji Moses. Wakedde ssebo? Nakedde wano ku ssaawa 12 zennyini ne ngolokosa abantu. Okay. Nimbagamba mugolokoke musambe ebikunta. Mm. Kubanga otyoto okumakya y'ensibuko y'obwavu. Mm, kituufu. Era ne neebazaawo bonna abaakedde naffe okuviiradira ku ssaawa 12. Era ne bazze okussa ku bannaabwe. Omanye ebiseera ebisinga abantu abamu be bakaleeti nga yeetaaga okusooka okugolokosa ate agenda akole era bw'otamugolokosa akukwata ensobi n'agamba nti guntuwangolokosezza nebasetuwanze okusizza so abo akanyumiro kano kajja kuba kagenda ddala maaso mu pulogulaamu eno nga katandika ddala ku ssaawa 12 ng'okuba essimu nga ozookusa abantu basambe ebikunta ate bagende bakole. Wamala. Yes sir. Ogambote. Jendi nange bwakedde bulungi nnyo. Mm. Keddeko kwetolako mu kibuga Kampala of course nga ngera mu namawulira kwetolako kuva makerera okukira wonna Buganda Road no that's old Kampala very good. Okulaba era nga bweri naye ndoza abakola abavunanyizibwa ku byenguudo ndoza UKCA n'okubeera ng'ate ekola omulimu ogwo enguudo zijjuddemu ebinya simanyi lwaki omukyala Jennifer Musibo yava mu Kampala ebintu enguudo ezijjuddemu ebinya enguudo ez'enjawulo tolaba Ring Road wano Kabaka njagala wonna wonna bagezaako obudde kubadde bakubakuba ebiraka ebyo naye ate kusenaye webava webamala okkuba webabomoka ati kakati bw'oyogedde ku kyenguudo actually mu KCCA Gulolodi Meya yabadde mu makage nga atongoza akatabo akalimu ebintu byakoledde bannakibuga oba bannakampala ate n'ebyo nga kalimu byabasuubiza nebyakoze kati ate bw'ogamba nti enguudo mbi nga omuloodi gulaadi atongoza ebintu adde alaga bannayuganda ebintu byatuuseeko mu kisanja kino ate enguudo zituuka zitya okubanga mbi sisuubira nti era bwoba ozannya nnyo bulungi story eyo sisuubira nti n'ekyenguudo sijjukira bulungi ekyenguudo okubeera nga yakyogeddeko nakinoonyeza nekimbula olw'ensonga nti si buvunaanyizibwabwe kye nneebaza omuloodi nti tutayogera byabufuzi byakukyamunkiriza si ye munnabyabufuzi ono nti ngenda kuzimbira enguudo nga it's not his duty nga si buvunaanyizibwa era bw'oba ozannya emboozi eyo ojja kuwulira nti n'abaabadde ku press conference talina we yayogeredde nti twazimba oluguudo gundi twazimba oluguudo olugundi naye Lord Mayor enguudo tezigwa mu programu ye enguudo mu KCCA act of course okitavunaanyizibwa ku nsonga eyo naye nga sojogerako era bw'aba akyogeddeko okuleka nga ateeka bali ku nninga oba okubeera ng'abajjukiza ekyo kyennyini ekyo kyenkugamba kati nti azannye oba akoze obuvunaanyizibwabwe ku nguudo ezo ndoza Lord Mayor aliko kati Ssaalongo Erias Lukwago tukkirize tugaane nti alinako kyakoze bw'aba mu mandeeti ye nga emuweebwa KCCA etteeka eryabagibwa eryassaawo ekitongole nga KCCA apart from KCC alina byakoze like roleze nga ye okubeera nga era nga bwe zirambikibwa mu akiti eyo omuloodi azikoze nti waliwo abantu abanenya abakulembeza abamu lwa butamanya roles oba mirimu gye balina kubeera nga bakola nti olina asuubira nti era ndabya ddala abalinnya kati ne abajja ne kumpe bwe tukyaza nti tulina okukola enguudo neno omugamba nti omulimu gw'obwa Lord Mayor bw'oba osomye act n'ogitegeera enguudo it's not your duty it's not your role togenda kubeera nga okola nguudo ebiseera ebisinga Lord Mayor ngoyo bwati bw'avaayo oba omuntu yenna avuganya ku kifo ky'obwa Lord Mayor
kati bo baine ngeji bakwatamu obwongo bw'abantu. Mm. Na era ebizibu ebiri mu Kampala tukeze tugane engudo kimuku byo. N'emyala. Kakati ebyo byennyini byakulembeza nti enguudo nfunda mu kibuga Kampala bwempa akalulu nzija ku bwa Loodi Mmeeya ngenda kutakolinga ku nsonga eyo. Ebinnya mu nguudo z'ekibuga Kampala bingi ngenda kujja nfuba okulaba nti ebinnya biggwamu. Kati ogenda kakumatiza otya omulonzi nti obuvunaanyizibwa obwo bw'okutereeza enguudo si bwa Loodi Mmeeya nga ye mwennyini yali asagula akalunga akakunoonya akanoonya mu bawagizi yabategeeza nga bagenda okubakolera enguudo. Ndowooza Omuloodi kyasinze okukulembeza gundi zonna kuva 2011 ebadde nnyo accountability. Ate era yemu ku ezo erimu ku ejo emirimu gye mu akti ye. Ngobera nnyo Omuloodi Ssaalongo Erias Lukwago ne bwe yali MP nti ayogera roles ze zennyini omuntu namulonda si kukyamuukiriza naye okulagira ddala nti of course beyogeddeko ebyaba tax ebyaba boda nti okubeera nga alaba nga abantu baneno byayogerako okulaba nga abayimirirawo oba ayimirira ku lwabwe bayirawo like emibiri nti really act bwe nga tennaba kubeera nga ekyusibwa nga Omuloodi ebiteeso bijja mu lukiiko by then nga yakyatuuza olukiiko. By the yes. Okutuuka we chachuka omwaka oguwedde nga kakati yaina echo ogo mulimu nga tegukyaliwo nti nti akti egenze echuuka. So kakati nti Omuloodi abantu kye balina okutegeera kusooka kumanya omukulembeze w'ekika bw'ekiti akola mirimu ki era bwe buzibu nti abamba n'abyafuzi bagenda maaso n'abakozesa opportunity eyo ey'obutamanya bw'abantu kutegeera nti kansala alina kukola mirimu ki. Kansala nayimirira ku luguudo ku katuti ak'ebyafuzi n'agamba nti ngenda kuzimbira eguudo ngenda kukola ki naye nga engeri gy'alambiseemu ensonga that's why abamu nti babakowa ne babeetamu lwaki nti ebigambo engeri gy'abisengeseemu gy'abyogeramu n'agenda maaso okukyamuukiriza abantu and at the end of the day nti nabo abo abawagizi oba abalonda bwe tubanenyeza nti wantu wamu oba kintu kimu kubeera nga nabo bakyamukira ne basuubira ekintu ekinene tosobola kugamba nti MP agenda kugamba nti tugenda kubeera nga tuzimba enguudo ngenda kulaba nga nzimba eddwaliro capacity ki katusogera mazima capacity ki Loodi Mmeeya va ku Lukwago ne nga Loodi Mmeeya omuntu yenna gy'alina okuzimba enguudo nga tumanyi nti KCCA mu departments yes okubeera nga ababuuza nti ekyenguudo kiri kuki ekyagundi kiri kuki kino bwekiti abalina okubeera nga ki obuvunaanyizibwa obw'okubateeka ku nga naye nga bw'oyita mu kibuga Kampala kikwewunyisa nti waliwo enguudo ez'enjawulo eziriko ebinnya twalekaanira nnyo oluguudo luno olwetooloola lubiri Ring Road ng'amazima bane mukama katona nga terutekereka okay naye kakigwa nti kirungi nnyo era tubeebaza nti bagenze okubeera nga bazibamuuka ebimu naye weyongera eri maaso lwetaaga kubabirako bakuddamu ku lulimi amazima lwetaaga kugira buto ate we kyewunyisa si olwo lwokka naye ebiraka byonna actually ndoza KCCA era Lukwago questions enkyamu nenya ewaggwa mu defending ze yes kale oyogedde achievements ze ne but there are some other failures nti bwabanga obuvunaanyizibwa bwe kulondoola kituufu alondodde ekimala ku bantu ku KCCA ebiraka byezze kuba mu nguudo nti ekiraka kiba kubi olwaleero enkya kiba kibomose alondodde ekimala. Ndoza ogw'okulondoola ye nga ye abadde agukoze mu kisanja kino azze agukola nti okulondoola ensimbi y'omu w'omusolo weeraga akikoze buli lukya bw'ogenda mu press conference bw'oba ozze omwetegereza nti akiti n'azijja naga nti mukyala Betty Kamya ono yakoze yabadde mukyamu ono aliko kakati ono mukyala Betty Amongi naga nti mukyabeera namuganya kino kyebakoze nti gwe mulimu gwe nti n'ekyenzijayo nti omuntu aleme kukulembeza Loodi Mmeeya Erias Lukwago wa Loodi Mmeeya kugamba nti bane enguudo zijjudde ebinnya mu kibuga Loodi Mmeeya tena kyakoze kyenjagala omuntu amanye nti waliwo departments ate waliwo n'omuntu avunaanyizibwa ku section eyo Loodi Mmeeya w'oyinza okumunenyeza buta ekyo edanga bw'okyogedde nti buta akoze okulondoola okumala butalondoola
nchainzo kubera nga akoze ne not to the extent abantu je bandi musubiddemu nenga boga mantu ku percentage ainako chakoze in regards to okulondola okulaba nga ensimbi yomu womusolo wetekebwa wewe nyinizo kwizganya nawe nti ekyo kulondola isi je jimu ku mirimu je ne tukiraba nti ensimbi zitekebwa ku mukuzi mwaso infrastructure development ntinola ba engudo ne bazima zikiro lugudo lwebwa isoro charging from sea general launching as emyaka sina mingi nnye mabeka na ye wetwatukira nduzo mwaka 2018 2019 nga olwakagwa batanisa dde okubeera nga luku nga baluddaabiriza olwali lwakamalirizo okukola olwebwa ayise ebitaalawo manyenengo okudda eno ku Chase Johnson wawonna nga bamu batandise n'okukolaki n'okuddaabiriza nga mulimu ebinnya so wakati awo okwongera okukakasa nti oba biki byonna ogwo mulimu yesu gwa roadmap okulondoola accountability n'okukolaki era ebisinga tujjukire ku Jeff Amsinti yamuteekanga nnyo ku nninga okunnyonnyola era of recent ojjukira bayanjula report ya park ya KCCA nga ensimbi kumpi obuumbi nkaaga engaza etizabulankanyizibwa naye oluvannyuma lwokubanti ate muvaayo na nga omulabi wa detective ja konsasira wamala nkubuuza nga ate gwe omwogezi wa lukwago ne kati nti feka kitukuba tochi nti of course nti naye tumuteeka like banamwetumizani tumuta kumizani n'okumuchekinga nabo n'okumuchekinga yes so ffe nga banawe tetulina muntu gwe tugamba nti otetumuchekinga tetumukuba mu tochi naye tweta kati lukwagwe lwamala lukwago bavudio na reporter entongole erumika emivuye jone migozi banajero ejerekedde mu kitongo kya KCCA nga Jennifer Musisi ye nankulu w'ekibuga dwaki bivaayo oluvannyuma lw'okuba nti omukulu aba amaze okugenda olubava mu ntebe ate bino ne bivaayo ate nga omulimu gwa road mayor tugamye nti ku inspectinga inspectation bwabanga aina okulondoola Wait alondola ngo muntu ontana ba muntebe ne tulaga nalaga banna kibuga ndi banange mbera eliweti ne bweti naye muntu onje kisera kati asoka imirize ku mirimu jano anonyereze bweko okay ndoza kicho yali akikoze ku mulembe gwa omcha Jennifer msema kone bwe yabanga tanava era ne bwe yali ngatanava mu office nti abasinga bakitwalanga kulwana kola ki yes wayinza okuba wamu like I don't think nti amu ba inzo tiga nti amu accountability inzo suka. Nti boba otadde omubaka wa parliament, otadde omukulembeze ku omuche kinga. Tisubira nti chinza okusuka. Lord Mayor Buchanga, Buchalubanga wa Mindi, Jennifer Musiba amu che kinga nyo. Era tukize tugane nti nsimbi mpitirivu. Emivuyo jari mpitirivu nyo. Wadenga ne Jennifer Musiba luo, ebirungi byakola. Tetusula kugamba nti yali mukyamu kyokka kyokka kikumi ku kikumi waliwo era ebyakolebwa ensimbi ne zibulankanyizibwa ensimbi nga te embalirira oba accountability nga Lord Mayor ng'omulimu gwe yalina okulaga bannakampala nti alina okukola ki akikola ekisooka era ddala nti ate okubeera political head wa Kampala jukira nti ba executive directors abasinga babeera ba technocrats nti bote babeera nnyo nti akyo bulaba n'abalondebwa be executive director kati so far balinga basatu omuchaje ni famsi otaddeko na kingini ya chitaka otaddeko kati Dorothy Chisako mchalo oyo so nti wala abasinga tebeta banyo abati balina nnyo na mbya bufuzi ko kati so kati ekimungo jeko ekyalo kwago kugamba nti alina kola emirimu gye yenga ye tetuna kukira bile kya political head nti neke nyini alina okuzanya ebyobufuzi bye okusobola okulaba nga asigadde irrelevant atenga acha dominatinga kakati wa munna Kampala yetaga kuzanya yetaga muzanyo gwe byofuzi oba yetaga bweri sta asigalanga akola roles nga Lord Mayor accountability okubelanga agobera ensimbi yomu womusolo inga ebwe kirambikwa mu KCCA act as amended bill 19 na ye accountability eyo oba okulondola ensasanya yomu womusolo mu kibuga cha Kampala ne mu kitongole cha KCCA accountability nga sinaba kufunayo ko actually sinaba kulayo muwendo gwa sente nga ofisi ya Lord Mayor gwesuziza abadde oba gwe yasuziza
abadde oba bayirumiriza nti bazze benyigira mu mivuyo kubanga mu kubula nkanye ensimbi ezo kubanga guno sigwe mulundi ogusoose basi si ekiseera kino ekisoose kuba ku Lord Mayor Erias Lukwago kuba nti avayo na lipoota entongole ez'enjawulo eziraga okubulankana kwa ssente mu kitongole kya KCCA ziraga bulazi naye teziraga ezisuuziddwa tezivaayo nti na lipoota eraga ssente ze tusuuzizza abaali bazibulankanyiza oba bano tuba tutte mu kkomera olw'okubulankanya ssente bwezitu kati okulondoola kukoma mu kulondoola n'oyogera nti kino kyetuzudde nga tekina nkomerero oba kwanzi nze mba nsobola walina okubawo enkomerero y'okulondoola ye nga Lord Mayor ogugwe era akiti ekirambika bulungi nti katugeze nja kulaga ekyokulabirako nga kimu nti na bannamale bwe twogera ku nsonga Nitugenda kati ebinnya bisusse mu Kampala. Waliwo responsible body oba agents oba government department eyina okugenda message action. Nti ye nga Salongo Erias Lukwago abamaze si kugamba nti alina era ensimbi mpitirivu nnyo ze bazze bakolaki. Zazayogerako nga it's upon okugenda maso omuntu omulala alina okukola role ye. Kati Salongo Erias Lukwago bagamba nti obukadde katugeze oba kikumi. Ku luguudo lwa gundi bakumwala bwe guti zabbibwa kati awo abanoonyereza mu balina okuva ne mukolaki ne munoonyereza ne mulaba ensimbi z'omulina okukolaki okuzija kwa ye abamaze okukola rolu ye abamaze okukola omulimu gwe nti waliwo obukiiko era obukosi nga balina ngaakakegambya aka public accounts committee aka park recent ndoza ziringa week 3 mayago babbiri bwebavayo ne banjula alipoota nebalaga sente ezajja zibibwa ku mulembe gwa Jennifer Musisi Makula. Omutwenzo kwebuza lwaki sawe nera lwaki nchoswa kuvayo kati sawe eno oli ya spendinga obudde obuwanvu ennyo katona ugenda kuteeka Dorothy Kisaka omukyala akyali omujja kuninga kinzo oyinza okuba era tuwenza okula naga ye omuntu atanamana mwaka mu office ogamba otya nti ate sente zengudo ki yesu aba akyali mupya aba ayinako holding you accountable naye ate ensimbi emivuyo egyali ennyo ku mulembe gwa Jennifer Musisi Semakula ndowooza teginnatuuka kujja bano bano lakingini ya kitaka olabe of course kakati Dorothy Kisaka aliwo nsuubira nti yalina okutulaga kuba we baatandikira ekisanja kino ani yali mu office yali mchala Jennifer Musisi Makula nge executive director vabili kuna mkaga okutusa wale kulira nti miaka ja savings nalo jiba savings bano bazenga bazo kumaliza after had departure na enti omuntu kizetu gano nti omuntu ka start egeranga mu Kampala emiramwa oba ebintu ebikulu Lord Mayor byalina okukola byebiriwa ekisoka da ina kubera political head owe kibuga nti byonna ebintu ebigwa ensonga ziri political ebintu ebyobufuzi ye kuga yakulembera yakutte akatika ebyobufuzi oba yakulembera oluwayiro lw'ebyobufuzi ku city hall ku side ye jukira nti Katrina executive director tulina that minister wa Kampala buli omu aina role zaino kola kati netumaniza nga taddeo ne speaker ataliwo mulundi guli eri sabantu bajja nnyo nga boogera ekintu ekyo Lukwago talina kyakuza okwetu naye omulimu gwe gulinga gwa nkangamenti munnamawulire kangamenti omuntu anoonyereza nti abantu baleekaniranya akakiiko ka bamugemereire abagamba yayogedde bwogeza akoze ki naye nga ogugwe gwa kunoonyereza kubuuza kukola ki amalirize awandiika alipoota alipoota ya paaka mugano wange teyafulumye okoma obuvunaanyizibwa bukoma ku kuba nti ofulumya alipoota tolina you are not allowed to take action era kyekyo kanti abantu bamanye nti bamugemereye yali asobola okutekinga action no yali atekinga action naye action etya ng'asobola okukwata katugeze omuntu nti wabaawo ensonga eganye weekoze etya yalina akakiiko kaalina obuvunaanyizibwa n'amaanyi okubeera nga omuntu kamuggalira akakiiko kaali kasamuninga kitegeera kubeeri yali kooti namba naye ebintu bye bannayuganda bye baali basuubira si kukusamoninga kwani poliisi so samoninga okuteekinga ekintu into action nti ettaka ly'essomero lyabbibwa
omuntu nasibibwa ettaka neriddizibwa nerikakasibwa n'ebyapa nebiddayo. That is the action. Nti abantu abazze bakaba ettaka ekayunga babadde bayitirivu nnyo bameka abakaddizibwa ettaka lyabwe. That is the action we talk about. Nti obukiiko bunene bukola abantu ab'enjawulo baweebwa obuvunaanyizibwa naye nga end result nga tagirinaako ki, nga tagirinaako manyi. Kakati wano nti bamuwa powers ne batamuwa okubamuwa obuvunaanyizibwa naye ne batamuwa kuluma kuluma nti ng'asobola okuboggola bapasita kakande baprofeti kakande n'abaleeta abantu ab'enjawulo Buganda Land Board n'agyeta biki ninga taluma kati mbulira abekayonge bya akachika kubekaje bintu byaterera ate byaterera nti kakati the appointing authority omuntu appointing omuntu oyo era chivula ba mugemene zuka yali 2017 yawayo 2018 December president yali erwa kitula mu Christmas break eyo natwala yuza report ezenjawulo yali phase 1 mukunonyereza kwe kati wamala president ya ino kugamba nga fountain of honor head of government head of state ni uba through the minister of obyetaka nti nsonge ene kolebweko bwetu ne bwetu after kubaka eri ali commission of inquiry okimanyi nti omuntu wa wansi ebyo tabimanyi. Very good kakati omuntu wa wansi tojja mugamba nti kakali nze nonyereza ogwange guwedde kubanga ye aba akulaba nti oli mukunoonyereza era bayagala action nti abantu olumu kye batagoberera kati mu kibuga Kampala mwabanga lukwago ye aina kunoonyereza bunoonyereza muna kibuga kitufu yeta eyo service ajeta ge okunoonyereza oba yagala buweereza bana Uganda nti tetuina nafe banamale okubera nga tukola gwafu okuba informinga okuba guidinga okuba entertainment sokenchi toke wabale ba mauli nokuba n'okuba bukale kanjogere nga bannageto bachogera okubabuusa kakati omuntu asooka ategeere Lord Mayor emirimu gye gyegiriwa egusokedde ddala is the political head of the Kampala Capital City and presides over all meetings of the authority oli wekibadde naye tuzze tulaba emirundi mingi nga Lord Mayor yekandagana dduka mu nkiiko nkugamba ekintu wali kyotategedde ekyebyobufuzi ono ono munnabyabufuzi sokateke wali eri ebintu ebirala byonna wabbali olumu ensonga zibaawo lwaki yeekandaga nadduka n'avaawo n'akola atya era kati nzoka kino kankikubuulire ebyobufuzi bya Kampala kati 2021 wana akalulu katandise kati luli eri omuloodi bwabadde tanabeera nga tukyali mu suspicions ogamba banaddo batakomewo akola atya nzo kuba weddemu amaanyi n'agenda ku FDC n'atanafuye biki kati alesa akalala kati awo abamuvuganya nti kiri kijjukire munnabyabufuzi ate ategeera bwabizannya nti olumu kala nzo kuba asuka we yandikomye bannakampala ne bafiirwa ebimu nti kuba bwe tusuka ntuzannya nnyo politics asusse at the end enkulaakulana esobola okuzingama nti naye ekyo kyo nkikulekedde mujjukira munnabyabufuzi ekirala Lord Mayor kyalina okukola okubeera nga monitoring administration eya Capital City provide guidance to the division administration like administrations and represent the Capital City on the Metropolitan Authority. The Lord Mayor is in the performance of her function is answerable to the authority and the minister. Nkitegeera nti ali answerable eri minister naye ekikulu era kye kyetugambye eky'okumonitoringa yes asobola okumonitoringa naye tasobola genda maaso n'agamba nti oluguudo luno mukoleki muluddemu kati obuyinza bwe obuyinza munnakampala bw'ayinza okwenyumirizamu bwe buli ludda wa nga tasobola kugamba nti oluguudo olwo mwalukoze bubi muluddemu ng'eyo seta girina nga ye alina kugamba bugani nti oluguudo lwakolebwa ku substandard n'akomaawo munnakampala kyateekeddwa kyasubira mu mmeeya mulundi mmeeya kyemuwa etteeka kye limuwa ndowooza obudde tetulemukatonnyo soketegere n'ebyobufuzi ebya Kampala omuloodi kyeyakoze olunaku olw'eggulo n'okulonchinga kakati oba okuvaayo n'atongoza mu butongole byakoze n'ensonga ezinyo nesawulidde bya mulemi anti kati yao anti ongamye munnabyabufuzi munnabyabufuzi abana bimulemye
abantu babantu okitegeera nti twajja nga ne tulaba entalo nti bakansala ng'omuloodi abamu abalina ng'abaolubatu abamu nga tabalina ojjukira ekiteeso kyali kize okumuggyamu obwesige olutalo olwaliwo nti kyenga kiri nti bw'ojjayo Nakos ne President Museveni ate awomola olutalo bw'oba otandise mujja kukola kikubiisanya emyaka gye mumala n'obudde bwe mugenda okumala munnakampala tagenda kukola ki tagenda kuganyulwa era talina kyagenda kufunamu kitukkirize tugane nti accountability yesu omuloodi agikoze monitoring agikoze ekyokyo zingamu namawulire omuloodi sina pase lakesi soaga nti 100% ekyokyo ayinako kyakoze in regards to monitoring accounting n'okugoberera ensimbi y'omuwomusolo n'okugoberera yonna enkola za authority ekyo kyakikoze okulaba departments endala nti administration etambudde etya nti bana ba fiscal planning bana baki abalala bonna naye bwe tujja mu kibuga Kampala nga munna Kampala kyayagala nti omutembeeyi nti talina gwewa kugundi ebyo byonna nti birina okubeera mu tteeka ekyo kyona kyakikoze nti etteeka nti tugoberere amateeka nti omutembeeyi omugobawo omugoberawo mu tteeka oyinawo omutegekedde wagenda okudda era kankino ekyo kyotukkize kyenkugambye nti anaddako bonna abali ku lukwaga bali mabegawo ensonga balina okuzirambika ng'oli abadde tested and trusted ebbanga lyamaze mu kifo ekyo bannakampagi bayinza okubeera nga nti kuba bw'aba azza kugamba nti omutembeeyi omugoba mu kibuga omugoba ngaani omugobera mu tteeka ki lwaki munnamateeka kati bannakampala balaba okuggyawo munnamateeka oleeta omuyimbi oleete yesu abadde omubaka abadde ly ekawempa abadde ati akinjaga kukuyata okinkulage why bannakampala bakyetaaga lukwago namba emu ndinako bannakampala bakyetaaga lukwago kino sikyogeranga wamala nkyogeranga munamu era nga n'ensonga zange nzigoberedde bwe nti bannakampala bakyetaaga lukwago tumubasibaako obusibi era ensonga zino munnakampala aziwulirize Erias Lukwago is still far more better kubazze sikugamba bano nti tebamanyi kye bakola tebategeera kye bakola babitegeera ensonga bazirina however wabaawo omuntu asukkulumye kyogamba nti bannakampala baayagala Lukwago nga tanaba kuba kufuuka mmeeya kyogamba ngakyali kye bataayagale bano singa banaba bafuusi ba mmeeya nti abantu bategeere ekintu bwe kiti mu Lord Mayor Kigwe beetaaga oba Lord Mayor wa kikaaki Lukwago we yajja n'alaga nti asobola okukozesa amateeka ge kuba abantu bazibunye akozesa profession batono nnyo akozesa profession zawe ne wagenda maaso ne bazigyamu ekintu eky'omulamwa him being a lawyer and a counsel omuntu munnamateeka omugundivu mu Uganda awa misango emeka ekyamazima gyakubye government through KCCA omusango gwe ogw'okumuggyamu ofiisi biki ne gugwemu zero government n'agikuba ensimbi ne batamuwa musaala nekikomekezeddwa nga agikubye ebitekateka badde baleeta nakomekeza nti olutalo bagenda mu President Museveni versus Lukwago kwakati wano zajja bea Nakos zaabwe nti President Museveni tukize tugenda as the fountain of honor ayina entalo zazzaakola ki aluzinga nti olutalo lulimu oluba lwanyu mutayinza okuza lwakiki olutalo lwa kubeera na influence na maanyi mu kibuga Kampala naye kyogamba nti entalo ezo Lukwago alwana ne Museveni ye yaluggula wacyo ye yakabikula Lukwago singa Lukwago tyagira bintu nti nze kugira simanyi kola biki singa mukaseera kano Lukwago ne Museveni gobobolaba nga batanise kulwana munnakampala ayinza okufuna obuweereza yeta ina wafunira era inspectation is ez'emirimu egikolebwa mu kibuga Kampala oba projects ezikolebwa ziba zigenda kuddamu okulondoolebwa ye munnakampala yeta kyogamba nti yeetaaga entalo z'abaana ababiri munnakampala nze ngamba entalo ziri ssatu nze zendaba ye munnakampala wafunira mu nti Lukwago bw'abeera nga ku side eno byalwanira lwero olutalo olwalwetaagira weewo nti
alwanira bile bisatu byenkugambye waberanga alwanira okulaba nga bo babeera bulungi ate ne kituukirira nti aba taxi ne babagamba nti bannange emisolo egibadde giteekebwawo simanyi okusolooza zino tiketi kupangano biki kinabeera bwe kiti n'aluwangula awo muna Kampala abaafunyeemu nti tujje tutunuulire ensonga ez'enjawulo ze ziteekebwawo okugoba abantu obutale obuze bukwata like omuliro ebifunda ez'enjawulo nti bannamwe tukize tugaane nze wanyinza ekintu kyogera nga bwe kiri nti emiriro egitakwata bannange butale obwewala eri obujja bukwata wano ino n'akwata olwaleero wamala omuliro it's an accident nga bw'ogamba nti wamala let me draw for you an example a mere example oluguudo lw'e Masaka lwo lubadde lugwako obubenje era lwe lumanyiddwa ng'olugwako obubenje lukyasinze okugwako obubenje kyogamba enguudo endala teri highways endala oba terikutambula ebintu kyogamba oluguudo lw'e Masaka wali avujjirira obubenje bw'oku luguudo lw'e Masaka eba accident ne katika tutunulire nze kanji kuwe bwenti ekyoluguudo soka tukiteeke wabbali kali kabenje nakano kabenje ekikawula kyekiriwa kyekino wammanga paka yadi yakwate emirundi emeka jaringa esatu jasukana mingi paka yadi weri teriyo weri kiyindi akatalika paka teriyo tekaliwo kiki ekiriwo kati olwo kizimbi